okwawukana ko n'abaana abazaalibwa nga bakiggala amatu ga Happy n'amatovu Ssempaka gayonooneka alina emyaka 19 era bwe gaziba n'olulimi ne lwonooneka nga takyasobola kwogera. Kubanga nali mbeera mu Masaka we nazibira amatu, saalwala na kulwala, nali neebase. Kati ngenda okwo ngenda okulya nga sikyawulira. Abazadde ne bantwalako mu ddwaliro byonna n'ebirema. Ekiseera ekyo yalina omulenzi amuperereza era yakubyamu obanga ddala tamukyawe. Agamba nti ekirowoozo kya mujjira okwetaasa okumenyeka omutima n'okuswala kyali kyakwetta. Ninze nzekka, neebuuza lwaki nze, lwaki nze ddala? Obimanyi naawe emyaka 19 olukati ng'otandika mu kavubuka wenna owulira oba weerabawo kati ekiseera ekyozi byamatu gw'owulira otya? Kati neenfuna ate ekirowoozo ekyokumira amakerendo oba nette oba neetuge. Bakadde be nga bamutaasizza okwejja mu bulamu baamutwala mu ssomero ly'abakiggala n'ayiga olulimi lw'obubonero lwakozesa n'okutuuka olwaleero. Kakati ne ŋŋamba enali ndowooza nze nzekka kiggala ali mu nsi, neŋŋenda nga ndaba ate bakiggala bangi. Neŋŋamba nga ndaba ate abalala teboogera, bakozesa sayinzi. Natuuka ekisaa ne nkimanyiira naye olwasooka naye njagala kwetta, ne kasana nagenda nga ndabanga nabo gye bali sinze nze kaali. Ekyali kigenda okumuviirako okwetta kyamala ne kituukirira. Omulenzi eyali amwogereza n'amukyawa nti tasobola oye kweyongerayo na kiggala. Namatovolo yali amaze okuguma era yali akyali awo n'asinkana omusajja atalina bulemu bwonna kyokka nga amwagala okufa. Kubanga sisita wa mwami wange naye ayina obulemu. Kaka twasisinkana naye twasisinkana omwami wange okuyita mu sisita we omulala ayina obulemu. Nga bwe bagamba nti ky'oyagala kikuseeza, mwami Ssempaka yeewaayo okuyiga olulimi lwa Namatovu kyokka mu biseera bye yali tasobola kuliziganya bulungi. Mwannyina alina obulemu ng'obwa Namatovu yabayambangako okuvvuunula okuggyako ensonga ezaabwe ez'ababiri nga beewandiikira obubaluwa bw'omukwano. Anga ye kennyini yakkiriza okuliga olulimi olwange lwe tuyita sign language mu Luzungu. Kakati omutaputa abanga taliiwo era omwami wange anyambako nga mpandika wansi ku kya privacy. Wetwasooka osinga n'omwami twawandikanga ffe babiri ffeka nga mpandika naye ne mmuwandikira. Olw'okutya okumutema ennamba ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri, mwami Ssempaka yasalawo omukwano gwabwe okuguteeka ku ddaala eddala. Bwe batyo baagattibwa mu bufumbo obutukuvu emyaka 17 egiyise. Ate nga Katonda bw'atama abaweereddemu ezzadde ly'abaana bana, engeri abaami gye batera okudda ekiro nga banoonya ekigulira magala eddiba, twagadde okumanya Namatovu yakolanga atya okuwulira nti omwami we akomyewo alyoke amuggulire. Mpaka kati waliwo waliwo kye tuyita ICT. ICT technology, essimu zajja, essimu weeziri. Kakitegeeza bwe yajjanga nga bipinga nga vibration ekankana ajuka ebe vibrate ebekuonako kati awo nga nzuukuka nga ndaba essimu. Olulaba essimu nga vibratinga oluusi aba nsindikira message nkomyo gyange oggulewo. Mu kiseera nga taata waabwe taliwo, omukyala Namatovu ategeeza nti yalinga asiitaana okuliziganya n'abaana be. Wabula mu kaseera kano abaana bonna omulina ono Gift basobola bulungi okuliziganya ne nnyaabwe nga beeyambisa olulimi olw'obubonero. Kyokka nga bwe bagamba nti atawubira nsiko ye, Namatovu atusabye omwami we obutamukozesa mu mboozi eno, naye agamba ye yamuwa ekirowoozo ky'okwesimbawo era akalulu bakayigga bombi okutuusa lwe yawangula ekifo ky'obwa kansala w'abaliko obulemu mu ggombola ye Kawempe. Akalulu si kangu kubanga nze n'omwami wange twatambulanga misana na kiro nga tutambula, nga tetulya na kulya, enjala eba ekuluma. Eri abakyala abalinga Namatovu n'abaami abatya okuwasa bakiggala, aliko amagezi g'abawa. Famiri esooka n'ezituula ne beegaayagaayamu okukkiriza ekintu ekigenda okutandikibwa. Wakati famiri y'omwami bwe bakkiriza, nze siraba buzibu bwe buba buva. Kubanga era bangi abawulira abatalina bulemu abaagala okuwasa
bachigala ate jukiro mkwano teguina nkome teguina teguina we kukoma obo obo mutaino obulemu obaina chi omukwano kubira wakati wa mwe babiri abalabo namu ina beso nyiwa kanize ndabanga kiba kirungi nyo katize mbanga ndi chigala ate omwami wainga uli ate chinyamba ko nyo kwa kiba kisinga ate mfumbire chigala munange na matovu agambe kifo kino kimuyambye okugusa ensonga ezenjawule zikwata kuba kigala era aline suubi nti bingi bijja kutuukibwako mu maaso eyo ne bakigala bakoma okunyomebwa mu mbozi ya feddako olunaku olwenkya lindira okusomoozebwa bakigala kwe bayitamu okufuna obwenkanya obunafu mu bitongole ebikwasa amateeka obutateekawo bataputa nga ne fayiro z'emisango gyabwe nnyingi zituddeeyo bakubako nkuba enfuufu. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina.